mukwano wange mwenna banna Uganda njagala bayita ngambaniriza mu concert yammwe gye mwamanja ebbanga lyonna maze olunaku tulutuseko ebulayo weeks 2 tutuke mu Love Fest. Mikwano gyange mwenna mbayita n'omukwano mungi muje muve ku Facebook, muve ku masimu, muve ku TV, njagala mbalabeko wali. Bagamba muli bangi nange mbalaba muli bangi naye njagala mujje mu Love Fest munvimbise kubanga luno lunaku lwaffe lwange nammwe lwa music wa Uganda. Bannange nebazanye bannamawulire mwenna mikwano gyange abatambudde nange mwenna bafaani bange bannange Lugogo Cricket Oval sure jagala ebirungi bikusange wotudde jagala nkulise nange ekyendidde Lugogo Cricket Oval fukamire this kind of love inaragaro ye mujje no muzika nti tuguberemu Pallaso wajje atakuyimbiremu yo oboli wa media oboli wacho mwenna mbaniriza mujje bayita Love Fest ku Lugogo Cricket Oval etegekeddwa Pallaso Savavulubalam muchachos. They all on board. This is a different one. This is one concert you don't want to miss because this is crazy. Earthquake. Yo! Saka Free Boys, King of the East, Uncle Pallaso, Omusime. Tukwaniriza oli otya sebo. Ndi bulungi muganda wange. Mwe mutya aboluganda. Mwe tuli. Tukusanze olunaku lwalero nga tuli mu press conference abantu bagala okutegeera ebadde about what tutandikira awo. Press conference tubadde tukunganyiza bannamawulire nga tuyisa obubaka mu mawulire obw'omulundi ogumu obukusembayo obukowola abantu nga bubakunga balaga nti enteekateeka z'ekivulu kyange ekya Love Fest kati ziri mu mitambo ndooza gya waggulu nnyo giri ku nnooki ndala era ennaku z'omwezi nga 9 June kati tulinze bulinzi bantu we tugenda bateeka kubanga tuli mu kutegekerawo ddala kati twagadde okulanga basponsa bange mubamanye mikwano gyange batambudde nange mugimanye olugendo lwange n'ebimuku ebyo bye mbategekedde era tubirambuludde byonna kati mpulira nga ndi fully charged njagala ninze mmwe Love Fest nga 9 June Love Fest Lugogo Cricket Oval no turning back. Gwo muyimbi kati kiraba nne ennaku zino oba oli awo emyaka giyise paka nakati ng'okyabavuga okyakutta kati Cricket Oval ffe nga tulabanga abatini abawagizi ate ng'olina balwezi tutaddeko ku erinna Kivubo Namboole tetutandikira twasazeewo tugende regional okay. 10 tugenda Mbarara twandiyagadde era okusooka twali twagala Cricket Oval tukolemu ekivulu nga kyannaku 2 oh yes naye twali tugenda kukola kimunga kya mu Kampala naye katwasazeewo tugenda regional nga 10 tugenda Mbarara kwa Jeep Motel nga 11 tugenda Fort Portal mu Kisaawe nga 16 tugenda Luwero mu Kisaawe nga 17 tugenda Trans Africa Jinja nga 18 tugenda Mubende mu Kisaawe era ng'enteekateeka ezo kati ziri confirmed nga bwe tulangiridde olwaleero abafaani nga bogamba ekituufu nina bangi nange mbamanyi yes. era mbeebaza olw'okumpagira naye ensaba zino ennaku oba luno olunaku lubeere lwa njawulo muve ku masimu muve ku Facebook muve ku TV mujje mumpagireko mu buntu mbalabeko mu buntu ntunule mbalabeko ndabe abawagizi bange bwe mufaanana bannange mbeesunze olwo mujje mumpagire. Abayimbi ki abagenda okukolekera Uncle Pius? Abayimbi bangi of course Dr. Chameleon Wizo Manizo kwali na mukwano gwange Bruce Melody okuva Rwanda yangambye is in the building from Nigeria Ketchup yangambye ansalako nina of course nina space ya upcoming wenjagala nabo bayimbire abatandika abayimbi abo njagala nabo mbakwateko yes. nabo bafune bayimbirawo ense balabe platform yange then nange njagala okuga concert eri 99.9% Pallaso sagala nnyo kuwa suubi ddene lya kintu kirala kyonna kubanga music nagenza omubala abalamu gwe nnina ng'asobola oweza n'essaawa 3 oba ennya singa amaaso z'omuyimba nga ndikunze naye ngenda kunoonyamu ezo ezisinga nzibayimbire zonna so nange nina package nene gye mbategekedde olunaku okuva mu byambalo stage n'essaabavulubalamu VIP yanjawulo nnyo bannange nze njagala baga sagala bitu bino bibannyonnyole ebigambo tebigula mata nsaba osituke gwennyini ojje weerabireko wali Lugogo ekigenda okubeerawo kigenda kuba kya tabu kino kiralamu eno bagise Love Fest yes. nsaba mujje bannange okuba nti ne wakwataganye ne Balamu
abantu bali bagamba nti Uncle Pallaso kati ne ba promoter tebaluma kambugu wakwataganya otya ne Balamu oyo Balamu mukwano gwange ate mukulu wange ate abadde muganda wange ate kati musiime munnange Balamu tuludde omukwano gwa Balamu ne Mayanja family guvudde wala nga bwe mbagambye Balamu y'omu ku bantu abasonda ne ku ssente ezagula tiketi yange yagenda mu America oyo Balamu naye simu zisonda yali kala asasula I think chameleon kintu bwe kityo ku show so ne kuvaako ezimu ku ezo ezansonderwako so the relationship yange naye eriso eritandikira mu humble beginnings eva mu background eri very deep myaka mingi emabega those are from 2000 over 4 over 5 banange ndi dogo naye nga Balamu tuli naye era nga ate Balamu muze mulaba ne Mayanja family okufiirwa mu kusanyuka mu kunyolwa mu kujaguza byonna kugamba bwali kati guno omulanga bwe yawulira nze mbadde nzija mbagamba nze ne ba promoter tewali buzibu segenda na buzibu gye buva kuba byentunda byange okiraba kaakati bulijjo nnoonya omuntu asobola okujja n'ategeera olulimi ne tukwatagana olulimi ne luba lumu ne twogera n'ategeera nti nange nina kye ŋŋamba ate naye alina kyagamba kati Balamu n'avaayo nagira mu kaseera akatuufu n'aŋŋamba Pallaso kino ekintu njagala tukikolere bannayuganda nga kyaddala n'ensanyuka era nebaziza nnyo omukulu Sabakulu Balamu okujja n'anneegattako alabe ng'omukolo guno gubanga mulala nnyo nga tegubangawo so he's on board era tubategekera kati bingi nnyo Balamu kabeera akabonero akalaga nti ffe tuli ready okukolagana na buli muntu ate ne Balamu tumwebaza omukwano ogwo kuba nti extendize n'aleeta enkolagana ne tukolera wamu nkwebaza mwenna Balamu ne tiimu yo Radio 4 simanyi mwenyiza beebaza but ebigambo tebigula mata. Uncle P, someone may ask abantu bazze bakola shows concerts nabayina ebigendera like nga charity omuntu ayinza okwebuuza Uncle P share no concert yena agikoze nga it's a charity show obodiza ku bantu gwenkodiza ku bantu njababuulira olunaku olwo lwakiro njababuulira naye nga ekisinza obukulu gikoze love fest kubanga omukwano gw'abantu gwe gunfudde kintu ne music wange alimu messages z'omukwano kati that's why it's the love fest so ensonga lwaki show ebaddewo njagibawulira nga shewedde. Yes. Uncle Pallaso ogenze n'ogamba nti gwe ne Balamu muzze mukolagana ebbanga ddene abapromota baavaayo emabegakawo ne bagamba nti omuyimbi takyakkirizibwa kwetegekera kivulu kuba nti nga okutegeka olina sooka genda mu bo mu federation yaabwe ne bakuwa olukusa kigambibwa nti okukwatagana ne Balamu tibakulemesezza bapromota ekyo ekirowoozo kyabwe oba kirungi oba kibi kyekirowoozo kyabwe nga gwe boogambye naye ekirowoozo kyabwe sige mateeka ga Uganda has a constitution. Your intentions or your opinion is not the constitution of the Republic of Uganda. Thank you very much. But everybody is entitled to a freedom of speech to express it in this very beautiful nation. But that doesn't mean how you say things is how actually things are, or how you want them to be is how they're gonna be. The constitution of Uganda is far different from a single man's opinion. Okuba nti nno Uncle Pallaso akoze ekivvulu kya Love Fest era tukwebanziza nnyo okuba nti Abannayuganda obaddiza era n'okukolagana ne bapromota abamu baali bagamba bapromota nti Pallaso ayina ennyimba muganda wange ka tolina kyomugamba tolina woomukwatako kuba kati twabadde tuli awo ne tulaba nga ate muze mukwatagana ne Bajjo yali akuyisaamu amaaso kiri kitya kyabadde kitya Bajjo nabagamba nze Bajjo Sikulinako ne mugamba bingi obubaka bwe namuwa namugamba oba olabanga akaduuka kange tokanyumirwa obuduuka bungi ate nange nyinza okuba nga sikulina mukisa nga promota ate nga mukisa ngulina mubalala naye bwe twesanze Bajjo naŋŋamba bingi awo ebinnuma ekinuma kale ekivulu ky'obwerere tokimpa ekinuma emugaa ki ekikuluma tewali nakiri awo nno just nze mbeera obeezaawo nempulira nga kulinako ebimenno nemugamba kati kansooka tutandikire ku kivulu awo nja kuwa
namuwayo ekivulu ky'obwerere Bajjo awo n'asanyuka awo n'asituka nkubyaga n'aŋŋamba agenda gulayo ne tickets za million n'aŋŋamba agenda gulayo tickets za $1.5 million ku Love Fest era tulinze obubaka era njagala okwebaza Bajjo events olw'okuba nti twasanze ate kweyemeza y'obwa Sseruganda omanyi bino byonna ebigambo bibaawo naye ebigambo ebikolwa byawukana bwabanga ebikolwa bye biraza obuwagizi ate nange ennyaniriza era ebikolwa bye mwaniriza on board kulwamizi kwa Uganda ffenna tukikole tugende mu maaso tuleme kunyoomagana mu mulimu guno nze gye nvudde wange mungi bwenkera enkya nekugaa nti kino kyange njagala kibe bwe kiti nga ddala kyange ery'eddembe ndirina ng'omuntu. It's not a privilege, it's a natural born right for me to own what I've created. Akopi ya depositinzeeko bakyali mu bigambo yatuwadde ku ssente yangambye ajja kwogera ne management yange kati mbadde sinaddayo mu office kulaba kiki batuuseeko ku bantu awo akasembayo lwaki bapromota baganye ebyobwerere ate nga mubikolera muteekamu amanyika bapromota eri atayagala byabwerere nabo byagala buli mwayagala ebyobwerere nange njagala nze yayimba njagala ebirungi bikusangewo tudde njagala nowewange byemwagaliza ebyobwerere njagala kwagamba teri atabyagala era nze sirina gwe nnenya ayagala byabwerere ate ayagala byobwerere sikunenya era kati Bajjo sola munenya kubanga buli omu abaye oba olina okweyagaliza okubozawo just olulala to respecting brand z'abannaffe ebigambo ebingi biyinza okumenya biyinza obutagatta oba singa yasanga nga nange obwongo bwange bunafu nga siri mugumiikiriza singa twaliise newe twali tulina okukoma ne maybe oba obugumiikiriza bwange oba okusirika nemba musiru kiina kyekyayambako n'okuba nti ate twesanze ffenna mu bbanga omanye ebbanga bwe ligenda likyuka endowooza zaffe zikyuka omuntu ogenda olaba omuntu ono baŋŋamba tagenda kusukka lockdown ogenda okulaba agiyiseeko genda okutuloga omuntu ono nga ne lockdown tennatuuka yaliwo genda okulaba n'ogamba omuntu ono yeeyisa atya omuntu ono ndonga agikuba bwe nzira mu bantu bammanjaani so nebigenda nga bikyuka ate ng'olina ebintu byewayogera nga tosobola kukola ki kubiza amabega so kyembagamba nti ekyokuyiga kiri kintu tulina amatu abiri tulina n'omumwa gumu kitegeeza ne Katonda bwe yali akutonda yakuutira owulirize nnyo oyingizenga emirundi 2 mu matu ofulumye nga oguloni gumu mukama buli mulundi gw'ofulumya mukama mu matu yingiza 2 so kijja tuyamba wetegereze nga tonnayogera bingi kuba ojja kukosa banno naye nga nze ne Bajjo tewali buzibu Bajjo awo wenyini yakutunuddeko atya nga yali akuba kampeyini bapromota bakuzire tewali buzibu kugambye ebyabadde buli kyabaddewo nkyegambye yandiriddemu naŋŋamba ye teyalina nansonga okwebwalabwala tekwabadde nze sibeera kati ate kuwayo kubanga kati sakitwala personal kyannuma nga brand yange kuba yagikosa yagikosa ebyaddala sikulimba naye ate kati mata bwe gabanga gayiikako tukamende tujjuzeewo kati so for example wabanga yavuddeyo na recognizinga n'alaga nti ate extending omukwano agwagala nange njagala nnyo okugenda wali omukwano bwe gubanga gwa ddala siraba lwaki nedda era simulinaako buzibu era musaluti nga ne banne bonna bannange nze bw'oba wanjogerako ekibi bwe nkusanga tiweebwalabwala bwe nkusanga tutandikira awo ate ebipya okuleka bwe nkusanga ng'era okyalina embeera tuyinza obutayongera tuyinza tubutazimba bipya naye nze bwonsanga tiweebwalabwala omusajja yonga ebigambo byabirya nnyo mbongako anti bagamba ekigambo kyo lyeggumba lyo reputation is everything guard it with your life that's a lesson you should learn kati kowola abantu tugende bannange bakwano bange mwenna bannayuganda njagala obayita nga mbaaniriza mu concert yammwe
gye mwammanja ebbanga lyonna maze olunaku tulutuseko ebulayo weeks 2 tutuke mu Love Fest. Mikwano gyange mwenna mbayita n'omukwano mungi, muje muve ku Facebook, muve ku masimu, muve ku TV, njagala mbalabeko wali. Bagamba muli bangi, nange mbalaba muli bangi, naye njagala mujje mu Love Fest munvimbise, kubanga luno olunaku lwaffe lwange nammwe lwa music wa Uganda. Bannange nebazanye bannamawulire mwenna, mikwano gyange abatambudde nange mwenna bafaani bange, bannange Lugogo Cricket Oval sure njagala ebirungi bikusange wootudde, njagala nkulise nange ekyendidde, Lugogo Cricket Oval fukamire, this kind of love inaragaroye, mujje n'omuzika nti tuguberemu, Pallaso wajje atakuyimbiremu, yo oba oli wa media, oba oli waki, oba oli waki mwenna mbanirizamu gye bayita Love Fest ku Lugogo Cricket Oval etegekeddwa Pallaso Saabavulu Balaam muchachos. They all on board. This is a different one. This is one concert you don't want to miss because this is crazy. Earthquake. Yo! Love Fest Lugogo Cricket Oval is my day. What's your day? That's your day because this is your concert. This is my concert, your concert. So tell a friend to tell a friend to tell a friend to tell a friend.